Mwasuze mutyanno abatuuliriza mugamba mutya muli mutya mukama akyabakuumye katikana kandi wano sebulangite kapeesa mukama akyabakuumye nga muli balamu mugamba mutya mwasuze mutya bwakedde sitakola kalive kano kakumakya naye tukakolemu tuwayeemu ebyampuna byannaku nnyo naye soke tuwayeemu wano. Sharing a video buli atuuka. Please share the video, invite others to come and join the stream. Sharing a video Mahindo Rauben agamba atya soko sharing a video nabane mwongera ku sharing a video nabagamba pages zange bazikwatamu kyovola banga bangi tebafuna notifications nekirala abata following a page eno ng'ogirayikinga ogenda no following kubanga likes bazijjeewo Facebook pages nazijjeko likes olina obadde olina abantu million mabalikinga page yo tobayina sawa zino wabula oyisigaza ba followers ye obadde ne followers emitwalo 10 nengo ina likes million emu like bazijjeewo tubachali balikinga page yo so kati mu following page zino kakati that why I'm sharing a video buli atuuka Museveni is securing the future of Ugandans eka topiki tugenda kuwayamu nenga si bintu bya kuduula wala bya kwongera okutangaaza n'okubajjukiza biki bye tuzitwogera kale nomunanga bakatuuka kangene basolo babuuzaako. Good morning everybody, thank you for watching and listening to me wherever you're listening from, wherever you're watching from. I hope you slept very well, you woke up very well. Thanks to Jah Rastafari the Most High for blessing you with life. Life is more precious than anything in life. So, big up on yourself, guys. Mwasuze mutya, mugamba mutya. Jeno Katumba Amala akubiddwa straw bullet. Tujita straw bullet. Omanye Uganda eyo bebatta omuntu ne live bullet nga bagita straw bullet. Kati ekiso mwana wa Katumba Amala ebadde straw bullet. Era information mujerindo okuva ewenanga. Straw bullet ebadde intended okuttaka okuba Katumba Amala nekuba omwana we nemutiramu wamu ne driver n'afiirawo. Straw bullet ebadde straw bullet jebayita rubber bullet eyo ebadde rubber bullet tebadde live bullet. Kale katandika ka program munange tukoze nnyo programs zino okuva emyaka 3 tugenda mu myaka 4 okuva Kyagulanyi yayingira ensonga z'ebyobufuzi ne tumwegattako nga bana Uganda abatayipinga ne mutayipinga abakola live ne tuzikola ntuweereze gwanga. Munange batuyita banyube enjayi abo bajaga banywe enjayi nomani ali South Africa obulamu bwa mulema yadduka Uganda tebalina kibakolayo bakomba masepichi oyo lumbuye aswa mukabali koni aswa mukantu bekati ali awo ze feria Museveni ataba feria ne kati kilo natugamba tuli bayaga tunywanjaga tulimba bogera propaganda mungi nnyo batisatise gwanga bono ne gwanga na omwami Katumba Amala natuwoningako n'agamba nti mwabali ku mawanga mwegendeze temujja kuona mirembe giri mu Uganda bangi nnyo eri tumwine natuwoninga ani natuwoninga buli omu natuwoninga namwe abantu mwenyina bali kuna batulaba ne mugamba mwogera nnyo mwe mwono ekisirago ya Kyagulanyi mujonoonye kati gobijjewa oli Bulaya obijjewa goli Bulaya oli South Africa komba masepicho kola busawo Buganda obijjewa gwerumbu yoyera ngudo kola kyo bijjewa moza kabaka yafa mwogera ebintu amanyi ebijjewa munango olwaleero nno nzize mbabuulire baganda bange saagala kulinda lumbu yabajjukize omwezi nga ngwerabidde saagala guddamu nabagamba ekintu kya Katumba Amala nga muzeeye Katumba Amala weegendereze waliwo bagenda okukubira negwe nkubayo ogenda gitegeera mba ndi awo nera balumbuye nga naye apasuka nabyo Katumba Amala agira mwe mukati mwene mumulaba nga atambula ne mugamba olaba boogera propaganda mwogera propaganda kati huyo Katumba Amala nga waali naye lumbuye yabajjukiza akantu nze ke nali nalemo bajjukiza twogera ebintu bino ne bitatuukirira olwokubanga tuba tuonoonye movie naye ate waliwo movie ebeereddako kale nno nga video eno etandika njagala kusaba Robert Kyagulanyi Ssentamu mukulembeze gwanga njagala owulirize nga lumbu yayogera oba omuntu yenna kasaakubawo ekintu. There is information that you can't take in all, but you can try to analyze the information
no picking up ebintu ngabi no gamba gundi ayogedde akantu wekati nabagamba Katumba Wamala namwogera wano nenkube mmeza ne bagamba go Katumba ogenda kugwa wansi ng'obusajja bukube simbu gamba agenda kakati obusajja obwo bwali bugaba information ti Katumba agenda babukwata bubiri buli mu balaksi ya maje bombo obu bubiri bama ne babukwata obusibu bwina gwe bakubire simu direct owali bugezaako okulabula nti Katumba agenda ne babukwata busajja bwattu nenno munange njatusereze program eno olwaleero njatu bajjukize tewali kye twogera nga kya bulimba tewali kye twogera nze Norman mmale ennaku 3 nga sikoze live manya sina information teri kye twogera nga kya bulimba bannange ffe tulije teri kye twogera nga kya bulimba tekiriyo gwe muna Uganda ali kuno ekikugambisa mutoga bya bulimba you lack information tokkiriza ntuso okuba na information teri kye twogera twabagamba nti every Muganda is going to be eliminated buli Muganda bali banyarwanda they are Rwandese from Rwanda they don't care about you bwe bakuba Muganda Kirumira Museveni yasoka kusini bakubye Katumba Muhozi yasose kusini Londi open for Kanye wants to enter I'm busy Bobby Mchegera bannange bino okwogera nti Banyarwanda si busosoze kakati Katumba Wamala muganda wange kitalo nnyo eky'omwana I'm please be here and take him I'm busy here take this car Mchegera take this car papa take this car to mom it's clever It's cold, you're coming. let him greet the people and go wait for him he's gonna greet I know what he wants. Okay, say hello to everybody. We go. Say my name is Bobby. Give them a kiss. Mwah. Tell them I'll come back later, please. Tell them I'll come back later. Okay, yes, thank you. Okay, I'm busy now. When I'm done, you come back, ne? Ne? Okay, let me go with mommy. Say bye-bye. Tell everyone bye-bye. All right. Take your biscuit. Go to mommy, I'm coming. Close the door. Ondegera now tuze twogera ebintu bino nti banange bana abasajja Banyarwanda Katumba Wamala yakwata microphone n'agamba mbasekerede mwagala okujjako gavumenti mmwe twakube emundu wano fe twakube ensiko gye mulaba mmwe mujje muno ne demokrasi gwe tulese gwe Bobi Wine gwani gwe nze mbasekeredde katubalinde naye mujja kukajweteka mwami Katumba Wamala naye munange ekyokufiirwa kibi nnyo kitalo nnyo eky'omwana obuwala omwana oyo abadde talina kyamanyi wabula because you supported a man who claimed to be a future securer in the future y'omwana wo mzee Katumba Wamala n'atera kamba jjukize Bannayuganda n'abagee Museveni agende no movie etandika butandisi buli omu omulabangako ebirungi bye n'obimanya nze nabeerako ne General Katumba Wamala kati kamba nyumize ekigenda okuddako nga siraba babu kamoleka ebigenda okuddako Katumba Wamala temumumanyi tebakulima ti bano Abanyarwanda bali majja bambadde ranka bamanyi Katumba Wamala bano Banyarwanda just bajjo wano 2-5 2-3 2-2 gumu bayingira maje ne bambala bulanka ngenda babulya Katumba Wamala yani Chemba musoko okumanya nti chances za Katumba Wamala okusurvivinga ziri 2% out of 100 kubanga bana amasajja amalwaliro bagawamba kate dwaliro gye bakutwala kabere private doctor bagenda muteeka musere kwa mission yawe badde bagimanyi batadde Muhozi ku standby ngolumala okuba Katumba Wamala Muhozi akola ki aso ere muloka ya Muhozi we badde kumpi badde balino mukuba Muhozi ajje ku sinima ngunyo baranga investigation. Now let me tell you something ngena babule ekinchino Katumba Wamala ayinza okubanga abadde aline Museveni abadde atisa Bannayuganda
Nenda gamba banywalanda mmeke mukubide Katumba Wamala omwana musibe byammwe mpozi ne Katumba Wamala mumutte. Bana Uganda temumanche baita Katumba Wamala banga bakubye omwana wa Katumba bamusse Museveni ataka okufuluma ensesa zino ngayina ne wali temumanchidako. Temumutegeera Katumba era batekwa okumutta Katumba owedde. Bagenda kati mukubira mpiso ya butwa omusawa agenda mukola ko yagenda mukuba obutwa tagenda kudda mukulabika bagenda mukuba empiso egenda omutandiko mukadia avec envie mpola wati kati bagenda mutta kati abalemi bwabanga tafuta esasire ligenda omusaite guwedde mu munji kati bagenda mukuba empiso treatment ategera bagenda mukuba ki treatment ka treatment eyo tegenda kutirawo Katumba Wamala kati egenda mukoza mpola egenda mutwala akole what na yamba agamba nti Banyalwanda mwenga mukubye omwana wa Katumba Wamala aga Katonda Museveni owedde ekyo bakimanyi kyova muhoza yanguye mwe muve mu muzanyo gw'embagamba nti Katumba Wamala nabagamba Museveni agenda kati olwatandise kasito kwata omwana wa Katumba Wamala n'obanga omusse bagenda muzika kiwedde ekyo mujuba na Uganda kyemwagala temumanyi Katumba muve kubine balimba bujeno muhozi simanyi Museveni mbagambye Katumba Wamala olumutira omwana n'amajagali Somalia gagena kugwa mbabulide temumanyi asanye kyebazanyideko muve mu bano bajeno bemuwulira Katumba Wamala was once a commander one oyo Katumba Wamala yemugisha muntu two people Bobango ozanyide kumwana Katumba Wamala n'omukuba n'omutta nga Katumba ogezeza ko mutta Katumba mu mutto walera Abanyarwanda musigale mu Uganda mbabulide Katumba Wamala mu muteme ko mutwerero mu mukuba empisa afe kasita lasting enaku 3 tayo mujja kusigala mu Uganda Munyarwanda mbabulide Allah oyo ye mugisha muntu abo bali aba muntu yera mugisha muntu Chofola wambagama omuntu temulaba ko bibibyo kandi Katumba Wamala tayagala change teyamanya nti bagenda mulumba yali amanyi nti afunye obumbo watudde bobanga okubyo omwana Katumba Wamala n'omutta muhozi parking ebibyo nkugaye mu parking kati tewali majege mugenda commandinga Somalia yambo ate bwabanga Katumba Wamala field mugezezako mutecho kiwedde Allah temumumanyi eno story ya dala ekyo kyembadde mulinze Bannayuganda mumanye nti Kyagulanyi abanunula kati mugenda kutegera ko baita Katumba Wamala takyayagala kubamanya tagenda nakayana nabo agenda kuzuku bagenda katolo bagenda oyo bwe baita Katumba Wamala oba Katumba mu mutto olwaleero era kati ndoza Katumba naye jali alayira munzite ayagala bamutave oba batamutta kasafa mu ddwaliro bwati n'atambula ku ttaka lya Buganda uli ono babuza mbono yasose abalala bali bantu bakolawo ki gusija kuddamu ati Bannayuganda obwongo bunafu nze nabagamba Museveni agenda nga mubuza agenda ati kati Katonda amutumye obusiru bwe tigenda otte Katumba Wamala naye mbagenda omuntu nga ensege nakununulwa waliwo atattibwa kati Katumba Wamala abalemi nabajjukiza ne mbagamba n'ebityo mwaloza mnali nsaga Katumba Wamala ali afulumye ensi ku Besigye bamukwatira ku boda nga ayingira Ntungamu ne bamuleeta ku WBS nga bamutaddeko emmundu nali mu America abana banga Norman bakulimba omwana abaddeko emmundu nenkola live nga ndi Boston wa Fred Mayanja mu nyumba nali na mu toilet nga nywa sigala ne mbagamba Katumba Wamala abaddeko emmundu tabalimba bamukose kiwandiko bino basomesa Ssaabasajja Kabaka n'akisoma n'agamba nze Katumba Wamala sinza kudduka mu nsi ekyo temukisuubira era tewali kintu kyonna kinza kundetera kufuluma nsi nze ndi General ate ndi Army Commander ebbanga lyonna nga nsavinga ensi yange oyo propaganda wa mawulire agafuluma nti mbadde ngezaako okudduka siina gyendaga ne bamujjako emmundu ne bamutwala ewuwe ne bamwambula ebyambalo by'amagye ne bamuteka mu transport okuva olwo kase bamala omukosa speech ere bamwambula
Osekera bye biwandiko bewa mayigo kuwa mutebya yogere tubagamba tuwali kya bulimba kye tubagamba kale bajeyo Ssaabasajja Kabaka demo ayogere ku microphone anti yaze ku Zoom omukose Zoom endala baleke muwenda mutebya kole Zoom tewali kye tubagamba kya bulimba tewali kya bulimba Katumba Wamala mugana ng'ofiriddwa omwana oyo omwana omuwala abadde talina kyamanyi abadde alya ssente nga tata amugamba nfuna omusala nkolera nga mayi taata waakola ssente driver abadde afudde oyo akuvuga musajja ato abadde akolera nusu abiri $2 omwezi nga talina na nyumba gy'asula abadde asulawo mu lujja mu Kayuniport ne kati gw'omanya Katumba Wamala wokabidde bw'otyo taata wange n'okaba omusayi gugenda kuggwamu kakati gwe soko jjukira Franka yakaba atya ono mukazi gwe bakuba wano mu 22 December yali atunda emmere gwe bakubessa si mutwe abaana be bakaba batya mukazi wa Zigi yali olubuto yakaba atya Nabu Kenya omwana obuwala kali kawala kalungi kati nga olwalinze lokakwata ku ntulubirwa akabase nokawasa bakatomeze moroka bakaba batya ojukira kayisi Yasini Kauma bwe yuwo omusayo omunje jo mu motoka ne guyika gutinga talina ayamba Yasini Kauma nga atonyata agwawo ojukira Kirumira bamukomera mudde bw'ekiro nga amaze n'okulya ku mmere asiibula ne bamukuba mukama wo Museveni natuka ku sini n'agamba hey give us the information hey shut up hey what happened here what happened I want to know hey who's got the you where nani where kuja hey what happened what happened bakuba Kaweesi bamukomerera ne mumukwata ne video mulage ensinga bamukubye ne mutekale ne ka video kenga alibwerere bamusala scalp bamujako omujemu obwongo familia ya Kaweesi yatunula etya mwakuba abiriga ne mumuyiwa ne mukuba Kigundu blood daylight ngenserara Kwentebe road nagwa walinga abana baboda balaba buli omatunda emmere alaba buli omwalaba information ni mujibuza ne mukwata mama mfira naka muzina amatako mama mfira ne mumuwa sende nasi wale cho nakivako ne mubba Kaweesi mukazi walo kwa Munyarwanda ne mumukwata ne mumufulumye ensi ne mumuwa sente na afuluma ne mukubba kazini muloza kazini ya Fatia goma kuba katayimbwa ku mutwe kazini ya Fatia mubya katayimbwa ne mukwata omwana obuwala mbono malaya abadde tunda abadde aguza kazini kasoro woloro tumutadde ruzira woloro birwa kakati Mzee Katumba Wamala munnange kitale nnyo eky'omwana ne kankubulire nti mkaseera ako ke wali toyina maziga Katumba Wamala nga tokaaba ng'oli mu ssanyu oli ne Museveni bannayuganda babadde bakaaba emyaka gyonna Desemba bakuba abantu 50 Katumba Wamala nga gy'oli nga tofiiriddwa wadde jjajjaawo bannayuganda baali maziga those are Rwandese refugees. What their plan is to eliminate mutemumanyi kati mutemutegeera enkola gye bakolamu mu kinaane y'okwe eliminating UPC tebajja gikozesa in the way you expected all of you Ugandans nti mu kinaane abagenda nga tebajja gikozesa kati bali mu new world kati bali mu new revolution kati bakola batanga UPC ngali muntu yevuma obota atutta kakati boba ekola makabiina Museveni kakusso okutta abantu naye nno bannanga Abaganda mwetegeke twabagamba omwana nzukiza Zebula bakuba Zebula amasasi nago wansinga ekitagasa ng'ekipapula kana kalike bisiyaga ne kavayo mwana wanga afudde ne ka posting ensiyo no mwana anga afudde accident
Omanyi Zebule ng'ejja alekamu abaana be. Omanyi Ziggy baleka omwana atamanyi na kitaawe. Omanyi Franka bwe yaleka nnyina gw'abadde alabira gw'adagulira emmere eri mu kyalo gye yava. NRM securing your future. Thank you for voting. Mwalonda. Katika mbabuulire. Buli Muganda bagenda kutta. Bwe mwamuloza tulimba. Katumba twamugamba. Ekyo nakyogera ne video mudde muzabe ne lumbi yabyogera nabagamba bagenda kukuba naye nkuba yo bagenda kubira ku nabyogera bagenda kukubira ku luguudo. Ne bagamba nti bagenda mutega lugenda bera ngo wafutuka wako bachichi gondo la video zirabe. Ne bagamba na information eno sijeka kasabulungi naye njiwulidde. Ne mbandi awulumbi naji bagamba mwajiwulidde. Kati mumanye buli kye tubagamba kituufu. Tewali kyabulimba ffe twogera bintu nga tubisome mawulire ga Bukedde kwa mawulire ga Bukedde tegaina makulu gakolera Museveni. Museveni captured all the media. Second, now capturing what you call economy. Kati omuntu bajja sente mu economy, people they become poor, and when the people are poor they're easy to be oppressed. When they get oppressed they get depression, confusion. Now they're tormented, ready to die. Bafa bufinjala tebalina magezi. Chuva mbasanga nga batunda kasoli ne mbagoba ne badduka. Kubanga bagamba katate bwe nabeerawo ne bankuba abana bange banali ati. No omuntu nga alina kasente tafugika. Temusa mufuge bya kisiru. So the men people poor bajja kutta buli omu nabagamba ne bono yogerako bajja kutta. Ne bono sirika bajja kutta. Ne bono dduka bajja kutta. Ne bono galira mu nyumba era bajja kuttira mu nyumba yo. These people are Rwandese. They are trying to suppress to make sure that by eliminating buli Muganda asobola empowering abantu. Kase gwanga bamutwala ayogera kakati olaba bantwalawa. I'm not sick. Why they're taking me? You know my son naddamu kubesimu nakubesimu kakati bantadde wano mu barracks bangamba ndi mulwadde. Nze siri mulwadde. Ndi wano mbuya wano ya. Nze siri mulwadde era ka video yako katambuze. Teyadda. Neba batta Munyarwanda omugwe batta. Mbulya yo Munyarwanda omugwe bali mukutta teri Munyarwanda gwe batta bana Uganda muzukuke. Teri Munyarwanda gwe batuga. Those are Rwandese refugees. Bakanyarumana kanyarusino kachenjere karakavuno mweto kara kosike sino kanye sino kanyoro mukira kanywa munte kanyore nwanto kakasike bere kakanyankura mugisha kanyanye chitu ne chinchimbere che bakanyihuga abo bakihinda ko nga hunda hu bebo buli wambe bayina wa sente buli wambe agalawo kakati gola olabye Katumba wamala omanya abana ba sergeant ba kopolo bandi ba constable bebakanyiga bebakatta nabagamba nti Museveni yatta amaje ga Uganda Somalia lwakuwagira Kyagulanyi nabalimba Al-Shabaab yagasse abana abamu abali yofe tubamanyi tubalina ku social media kuno batubulira nimba gamba ngasisaga Museveni yakuba amaje mu bisera byokulonda wano campaign nakuba amaje ga Uganda nagasanyawo bali bawagira Kyagulanyi batanjo naji kuba yonna najiteka mu Al-Shabaab kuba bali bana bato musayi mutonga bawagira Kyagulanyi baba sanganga bali ku live Facebook balaba bali kuliba wagaba mbesiwe n'obuntu bwa red ku mitwe Bobby nalo abalaba inangane sawa za Bobby zilimu ebifane bya Bobby ku mikono kati nga buno Bunyarwanda buno bubalimu nga buli potinga yeah we know what these people they put on they watch like Bobby Wine wanajua hawa wanamsupport sana ne bakuba abana nabalimba nti Al-Shabaab yabakubye ekyo kimanyikibwa ensi yonna na America akinonyerezako nekitegeera Museveni yatta abaana lwakuwagira Kyagulanyi nabakubako amasasi ngera bwe yakola engulu nga yagala okulumbagana Sudan okuteka barracks ez'amaanyi gundi battalions wali okuteka detach mwa engulu eyo asobole okuyanga alumba aba Sudan bulungi nnyo abakuba so baba mama futa natema abacholi abatema kenyinda balimba kwena byonna byali byakulumba Sudani era amulemeseze yagano kusigning endagaano yokubeera nti Museveni agabana ku bugagga yamutta yogo yatire kalangala yani gobatire kalangala wekikofiira namutira mu nnyonyi oye kaya yali aganya okusigning endagaano yajje Kampala endagaano negana okusigningibwa
Yo kuba ndi Museveni afuna ku byobugaga bya Sudan okubba amafuta. Era bwe yagano gisayininga teyasuka kalangala yali asimbula ave Kampala no gatojja kuddayo gogani. Ngaze bagamba aba Sudan sijja kusayininga na musajja yagala kubba nsi yaffe. Kyechamusa. Bali mu Italy oyo okufira ani mwera biderinya. Tegede. Banyarwanda ba olwamala okumanya nti bagala bajja mu buyinza kyena mu 5 bafuna strategy okwa amending constitution bema amending constitution ne bajja Obuganda kingdom ne babujja mu government ya wakati bamala ojijja mu banafiiza Obuganda andegede tebutesa tebogera kakati bana Abaganda basigale Mmengo olwokubanga bali mu kulya sente bakugamba towunya kabaka mukamwa bannange temuyingiza kabaka mu bintu bino nedda Ssaabasajja kabaka tayogera atyanga ye nanyini matwale Mutesa yali president mu abaana batabata kimanyi holida Buganda Kingdom was a government eranga kingdom sizo ndezi falling under Buganda Kingdom ate ko kero takumachano ngama nti Buganda tebogera ngambo tebogera webale nyo amagalanga General Katumba Wamala nchiddamu ng'omusajja omuzadde kitalo nnyo ofiridde omwanawo era Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe naye nfaja afuddemu yeyo bannayuganda gye bafaamu every day on daily basis Ugandans are shot and killed every day ng'oliwo weebasa General Katumba Wamala General Katumba Wamala microphone gye wakwata n'otiisatiisa bannayuganda ntojja tukolako takudiringa naffe yeyo microphone esizza omwanawo naye njagala nkubuulire nti olabye omuntu wa bulijjo bakutadde ku boda n'alaajana jeno linnyeno nkutwale jeno linnyeno naye omwana oyo akutadde ku boda y'omu kwabo be bakuba emiggo oyo omwana akuvuze ku boda y'omu abonaabona omusolo gwasasula talina kyagufunamu oyo omuvuka akuvuze ku boda mupangisa ali mu muzigo naye yamala okusoma laka na wa senior 6 senior 4 talina mulimu ali ku boda oyo mvubuka akuvuze General Katumba Wamala be bavubuka balaaja na bagamba twagala change banenga constitution bwe tugamba oyo mvubuka akuvuze ku boda yo yafirwa banne be bakuba masasi every day mikwano gye babatta every day bakuba masasi every yo ya government jano jangu nkutwale mu ddwaliro yo mvubuka agambe jano jangu weewuunye Uganda eri mu bwavu obusinga y'okubeera obuzibu ennyo wane South Africa ne bakuba wa police sasi helicopters za police, ambulances za police zibera kusini within 2 minutes. Uganda batadde general minister namuteka ku boda mutwala. Tebayina ambulance. Na amaje tegayina kyegayina. Tebayina simu ya emergency. Nebo jikuba teita mokuja kongo kuteredio kolo kama bravo control bravo control 10-1 commander down. Wano kati newe nkube simu. Kanjigezeko mujiwuliye mukakasenseno. Kanjikuba bagana kumbuza address. Simu yange ruwaye. Mukakase bagana kungamba we are coming within 5 minutes. Nze ngendo cancelling amagame no bantute. Inda kasipita ina muliro njajijira. Enendale ruwe simu endala. Bitu bagamba jebiri. Okuba ambulance wano 1 second. Ambulance kubuzo yagala police oba yagala medical aid. Ngo bagamba yagala medical aid oba police within 1 second. Babera bogera nawe ngene waliye parkings ku gate kube ngombe pibi. Batute jeno ku boda. Jeno Katumba Wamala bye tukugamba. Ensi joli mojirabye. Wano sanga ota jeno ngasulanga embize jo badofu butuke mu kikubo joyita. Hawali enfufu. Lwachinga jeno akuba amasasi. Lwachinga omwana wa jeno atibwa. Lwachi jeno bamwegeza mu ne mundu. Waliyo kiwulidde wanti jeno bamukubya amasasi webitebe ekisiru. Kale munange nno gwe eri tumwine Mukama yakuyamba n'okunyuka obo video buli mukugwa ku mutwe Mukama yakuyamba sirimu n'akukwata ne kansa n'akunyerezaamu kyova bakuleka bulesi bagamba nature is calling bakutwala ogenda nesenga seche sana bakutwala
ojja kwogera ngo wanda amalusu ngo gamba oli wamanyi nyoli ne Museveni ne munange goddako go Andrew Mwenda ojja kujanga wanda enduso yogera nyo tata mbolo kuba ogena wa Museveni no siba yawa kane mwogera Museveni tata olokwa gwe kanyaro uhinda ko kanyanku munange ne kanyaru sino bo bamutta ola batabi alimano munyarwanda ola bankulu nzizi go batta ola batale takiteso tujikwata ko ne chitamu na abawagira abiriga na yambala yere ngato ya yero musipigwa yero nganakasoro yakasiga yero ngana nywanto za mukazi we azisiga yero zona baba mununa nuna yero bamuta batakazini go batumange Somalia ne bamutume Kongo na mutuma wa na agenda nadda nabaletera obugagga nabaletera damu nabaletera golodi kazini bamukube nyondo ku mutwe kati jeno Katumba Wamala muganda ange mbadde nsaba mukama akuobulamu oleme kuva mu nsi muno era abasawa bakujjanja abere bakisaba leme kulya sere za government kutta era bate bakuse njagalo dawaka oziko omwana wonga komando simentana bomalo mutekayo njagalo tule wansuwe ku nchuo gamene matufu atutira ki lwachi kubanga abagalo kutto bamanyi namanya gabo gayina katika Katumba Wamala twali chotomanyi namanyo gayina ku lupapula kubanga mwatta kasire gwanga nga byonna obiyina ne muttachirumira nga byonna obiyina ne muttaka wesi nga byonna obiyina ne muttachigundu byonna nga obiyina mwakuba biriga byonna obimanyi nezifana banda byonna ogimanyi obiyina ku lupapula byonna strategy ozina kachitegezo bategedde mbadde nsaba mukama akuwa obulamu era nja kufukamira wansi nsabe nga njaga Katumba Wamala oleme kufa bwoto bambi njagalo suuke kyanaku nnyo mwanyina fagenze yegasse kwaba abana betu badde tufiirwa kyanaku abadde talina kyamanyi mukazi wattunga naye atambulira mu mbeera ate munana nawakanya bya tata byagamba tekiriyo eka teri mwana alina bwongo mu Uganda kuwakanya tata kyayogedde batupama mu bwongo omukulu yategeera omuto batotegeera kale kakati mwekyo mbadde nsaba mukama Katonda akusuuse akongera obuwangazi mbadde njagala obeereko mu gavumenti ya Kyagulanyi ate oyina bingi by'oyinza otuyambako kuba komanda 1 wa commandingako amajaga akuuma ensi okumala ebbanga n'olwana entalo mu Somalia n'oyingira Congo n'otuuka wayo natewala Liberia tewali nsi mutatuuka mbadde nkusabira buwangazi olabe ku mwana omuto bwafuga ensi ogibeeremu oginyumirwe nga n'abazzukulu we beeyagala naye jeno Katumba Wamala nja kujjukiza ekintu kimu tokaaba nnyo maziga because Museveni is going to compensate you sagala okaabe nnyo kuba Museveni yagamba tetulina kukaaba Museveni is going to compensate us abafiiriddwa abantu baabwe so jeno Katumba Wamala tokaaba Museveni is going to compensate you oyo musajja gwokola naye yagamba baganda will finish you gwe Katumba Wamala tata abadde alwanyisa abaganda abaana bozadde abagala change obadde olwanyisa abaana abaganda batakola fujjo olwanyisiza abaana abaganda abayimiridde mu kkubo abagobera constitution kye bagamba article 1 power belongs to the people who elect their leaders nga tebakubye muntu mayinja tebakuteki ne bagenda ne bakuba akalulu you sat back you relaxed no batunuulira nga babatta you never raised your voice as a commander no gamba naye lwaki mutta abantu bange Katumba Wamala bassa omwana obuwala omanyi kyo bazze mbalenda n'omuwasa oyo omwana badde mulungi balinza n'omwana abadde omanyi balinza okukasanga nenkakuba entulubiru nenkababa kabebi nange balinza omanyi kimu nange ebintu byensi bikyuka balinza okuba nze mbadde ngena bya boyfriend ebintu bikyuka abantu fiirwa abakazi w'ebityo Katonda ono namukakasa ensi yetu onyo amanya nakakasanga nga nze kakwata ku ntulubiru alaali ng'omirembe gikyuse nga nange envimba nga nange envimba sebo nga nange nawe ntambula n'envimba mu Uganda ani amanyi
Nfiridwa mukazi. Osimwana wanga onzo simuzala. Mukazi. Mbagambe nyizo amanira kuba muwano netolo nga nange envimba walinga Kyagulanyi avimba. Hey kat nange laba badendo fuko muko. Tomanya. Oba sezala nga nange nzenzala baba wako. Neba ambicha naku nnyo kamukitegeere. Nemene government munjuwagidde ekimala. Tamala emirundi wano. Yarajana. Bali basse mama wange. Bali basse mama wange. Ba ono yiga anzitiro omwana. Gwe yigaggo kwata SF senzitiro omwana. Gwe yigaggo. Ayambala nkofira ya NRM. Mama Fina aina lubale. Mama Fina yawonye emisambwa. Mama Fina yakwata ababbi. Mama Fina ine mizimu ejikwata abatemu. Mama Fina ine daga erigeze emikira. Mama Fina ine daga erigeze amatako. Mama Fina yakugaggawaza. Mama Fina daga lyagaana okukwata abatemu abatashigundu. Nadde wa Museveni nawoza taina jalaga yenga alagawa. Taina jalaga taina jajja kulaga wali stay for life. Mama Fina bagenda kukuba. Those people that will eliminate you one by one. Nakugamba Bajjo muto wange muganda angoli mwana muto Bajjo nkusinga emyaka mingi. You are just a small child. Bajjo bagenda kukuba. Ba kukozesa wamala jo toilet paper. To abebe kulu ya sikamandi blechi. Ba mugamba goza sekabira ndi salita wogana. Abamanyi. Bebe kulu ya kola bulungi yali nnyamu n'agamba olabana yisima kati yali nnyamu n'agamba wallahi banimba okuddayo bankola bubi nnyo bambonyabonyeza mu Uganda yisima sibala ajana bagenda kunzita bana basajja bagenda kunzita ntimanyi oba okunsiba bagenda kunzita. Yes, it has not yet happened muganda nga yisima, but it is coming. Lumbuye wabanga akutebairo bati lumbuye Fred bati nga tudde wansi. Teka ko TV muteka ku screen nene bot. Bolaba nga lumbuye saba katonda ntakwogera ko gwali mu government ya Museveni nawo agira Museveni. Bolaba nga lumbuye nga ze kuba kabonero geta mu kama tayogera kulinya lyange bannange. Fuirira akagalo. Naye wali ogerera ko nti yisima nkulabudde emmere obadde ogira vaawo obadde otambula vaawo munnange muduke oyo bamuyita Jeno Mr. Information Chemical Ali. Ekyo nakyo kito kyange kyana kito. Nakyo kisinga obukulu. Temukiraba kuyimpa wane kivimba kiti ne kitumba walange tutumbuwa kyana kito. Yakyo va twagalana nnyo kamala nnyo fe tuli ba Luganda ne Lumbuye. Tewali kya takola na mbulira waliwo wangamba ompulidde waliwo enjogeddemu bwenti. Awo mbategedde kati nabakubye bwenti nabaddenjize bwe nambulira. Era olumu waliwo ensobi za ngamba nti egiveeko togiddamu. Ganja mpuliriza. Omanyi yayo ganja wetereze ganja. Awo toddawo ganja tetuddayo ganja katuvuge kino era genda nzola sigenda kujja kati genda okole bwoti. Ne muwuliza ne mugamba kale numbe nti lumba. Ne Katumba Wamala nebyo omwana bivuddeko abadde akaba kimu mu ntwale mu ddwaliro omusayigena kuggwamu. Katumba Wamala obadde olaja nabakutwale mu ddwaliro abana balajanye mututira ki emirambo gy'abaana gigudde ku nguudo omukazi yagwa n'obusowaani bamukubba essasi mu mutwe n'agwa n'obusowaani. Mitale nevuga ne yetolola ekibuga ne bagenda ne badde eno ne bakola ki waliwo omusajja accountant former accountant omusajja myaka 7 bamukubanga ayina we yali agenza okuvungisa ssente ne bamukuba essasi n'aleka abaana be yali agenza okuvungisa ssente za $1 just okuvungisa obusente bamukuba essasi mu dduuka n'agwa wansi abaana be bali wakala taata afudde ki amagye gamukubidde mu kibuga. Nemugenda ne mukuba abaana abawala omu yalina abalongo abaana be ne bafira mu lubuto. Katumba Wamala nga ali wakati ddala buli ekigenda mu maaso bw'ati. Afande owulira otya essaawa zino? Owulira otya?
ng'ogenda ng'oli mu ddwaliro n'omulambo gw'omwana wo guli mu mochari. Abantu b'otambula nabo b'olya nabo be walwana nabo abantu abakutuma Somalia n'obba buli kyabugagga Somalia n'obba buli kyabugagga wa n'obaleetera bakutuma Somalia ne bakuteeka e Rwanda mu genocide ne bakuteeka buli wamu n'obakolera buli kimu bagala kujjawo tebakyakumanyi kubanga baleeta bakanyarumana kanyarusino kahindaho kayihura anantukunda kanyerugaba kanyerumana kanyerutako kanyerufuri kanyeruguru kanyentwe kanyeruvero munyira kanyesiko mukiragwente kanyitsikenya mata kanyende ntwanto kasikenywanto baleeta abantu bakanya katintika kanyobushine gababayo karavuno mweto bona babaleeta bali maje bambara combat Rwandese Chidemu ngoitane mukama mugambe mukama haleluya Rwandese. But Rwandese, you talk about them, they'll kill you. You keep quiet, they'll kill you. Afunde Katumba Wamala okabye ng'omwana obuto Mundale namusayi kugenda kunzi gwamu anangeze mundale omusajja yakube mundu omusajja training amaje okabye munange kitufu tato okabye na Bobby yatunulira omulambo gwa Yasini Kawuma nagamba kikino kye tuliko Frank yalinga empologoma teyakuba muntu bamukuba ne bamutta kana akaberanga ku drive kana akatoke kani akayogereranga drive akayogera bulungi oluzungu olulungi ennyo katambulanga bidelinya bakakuba omutwe ne bawaga ne basigala nga bakutte mundu bazimba ne bakuba afande kato besasi wano afande kato bamukube sasi ne bagafe tuli ku mulimu tukola Banyarwanda ne bambala zimasiki ne batambula embale ne batambula Arua ne batambula mu Kampala afande munanga afande Katumba amalanga joli otudde boti ensiyo bagimalawo je walwanirira Battabaganda bakulimba mu Nomani musosoze bakulimba mulumbu yatabongula ensi Battabaganda de Rwandese who came to seek refuge in Uganda bajja obayita ngo bakubira mu ngalo alo nagamba alo no mugamba ogumireje ngumire nkeibare ori kugendawa ndi kuja no mugamba echo n'inchino ayimba emboro ekorachi swera bagore kande nyoboro kavuno mweto kachenjere nakuba mu ngalo ego no muogwe 10 gobote nga balina n'enkata bate enkata bagitekanga ku mutwe nga balinga abalogote vako tegwange etambulira kuno ngomwe bidoma by'amazzi 10 nagenda nabisomba no muwanusu 5 ezobote nakuba endulu ningo twabayimbisanga olunaku lulamba ne bayimba kande nyogoroje mwetete weteraje nabuka najira nabuka mubanga no mongero gwe 10 nasanyuka twagenda okulaba nga babona ntiwa wa nuka katomanyi jangu wano mu nnimiro zimbe wakasisira akayumba oberewo no muwakasisa nasembera mukumuyonje nnyo okunaba okutukuloka kana nga mannyo kamwe baseko na muzalamu omwana ne bafuuka baganda bafe bajjanga tubakubira mu ngalo geregeza nga ayitaba ego no mubuze echo ninchi kubanga batambula nga tabaina nandawe yango mukira girebete bweru nga tabaina na zipu katasiba tebali tebaswala nga kasolo katambulira bweru era ngo mukubira mu ngalo geregeza na ayitaba ego echo ninchi na kugamba emboro no seka ekorachi eswera bagore no muita ija hanuha no mugira emimonde no jiwatako no mwe emimonde no muterako ne kinyebwe kyasuzewo no mukola ne kikopo kya chai kiriko budalasini no mujaja no muwana anywako ge mazima jajja nagamba omusajja nabona kiki tumuwanu mu nnimira asulewo ne bateme sanja ne bamuzimbira bakasisira nabeerawo tata namuwe saati ne bamuwayo ku mpale jajja namuwayo kusuka ne basembera bafuka baganda bafe
bafuusa olunnabe bajja batta kati balumbidde Katumba Wamala Ssaabasajja Kabaka ali luddawa nsoke munziremu ekyo video egene maaso balumbidde Katumba Wamala Ssaabasajja Kabaka ali luddawa munziremu balumbye Katumba Wamala alina ne mundu alina ne security Kabaka ali luddawa Kabaka ali luddawa Mayiga omukulu Peter Mayiga wasanya Kaloli sengo lunakulukira kumacha mukama nabika akasubi ku buli muna Uganda bwate ntisina etuka bweti ebange etuka nga wayisemu doli Rwanda oba Tanzania nasenga muna Uganda ali kwata ko bwato muvubuko yafafaga no bongo kali kusanga abantu wona na kukwata ko bwato tokena kakasante gwe Mayiga wajja kuvayo muvubuke nakulabya okasubi mu ndeba wa nga yakunonya mande tumande nga yagamba ne bako wali kukwata ko bwati na kuzinga bwati mutukoze bubi nnyo mwatunda Obuganda mukuta Abanyarwanda mbawadde emiziro mbu weddira nte weddira ngonge esawa yakwenunula tuvudde tubitegedde tubigamba abantu mufuna mu okusituka mutwe gatteko muli mukutunda nsi mugula mataka mukola za kedi ne munatta aboluganda ne munatta senga ne munatta jajja ne munatta kojja ezo ntuko zabwe zituuse bajja gena nsigalewo Katonda ngatana tuusa fena tujja kufa Museveni ogenda kufa Natasha ogenda kufanga wepamira Muhozo ogenda kufanga wenyera ne Eremizi nawe David Muhozo ogenda kufanga opama buli mujja kufa mwena mugenda kufa nayenze kyensinzo okwagala batukomerezaawo Jeno Katumba Wamala mu bantu naye wetegereze tasobola kuona nakwezi Katumba Wamala. My friend, these people, they have a target. If they miss the target, they make sure that the perfection, when they perfect the target. Katumba Wamala bagenda mukubira, bagenda bila mumpiso. Kata ine sawa na munano kubera kunsi. 48 hours ngali kunsi, obase cha fulume gwanga. Ne treatment wado difuna mu America to danga mo kulinya mu Uganda Katumba Wamala fulumirawo now. Oli commando funa bana bakufulumyo yite muto danga. Nayenze kyensanyukire kireki Katumba Wamala bamuzizza mu bantu babulijjo. My friend ekyo chuma kya mudati kyebazanyiddeko kigenda kubatwa temugenda kuddamu kulamu na Rwanda ina mirembe mu Uganda nga Katumba Wamala omukutteko oyo generali bali bamuhozi bane buno David Muhozi buno buswazi matako ga Juma Seiko buno tebuina Katumba Wamala kastomu omunyika ku pesa bot kati mugisha muntu wali awagadde nekasigala ataddeko akwata ku kito jabuza kyekigenda maaso wano kyekiriwo bakubyani Katumba go balumbye bamukubidde omwana mbira byawo sibitegedde bulungi mbira bitambula kati mugisha muntu wali agira atietereza esati ekito abuza kigenda maaso waliwo certainly I've seen the news what are they doing temumanyi olaba Muhoza David aduse natuka otemanchi dako zembabulide oyo Katumba bakute ku pesa bulijjo de tulinze balinyize ne balinyize ubi mfucha okutumbiza sound bakendezeza volume kati Katumba abuza anya akendeza volume ono ani ajukuteko ote mumumanyi Wamala mumutido mwana wa mufulume gwanga mufulume gwanga Katumba oyo mubinganza ina feso mubiye bijanganza matunuli ati nga tunanyinyiba nga ayekama amazi oyo gobula boyo
agenda batunulira bwati naye Bebe Cool ekyo kibere kyakulabirako gy'oli. Bebe Cool ekyo kibere kyakulabirako gy'oli. Kitawo yakugamba nti wagira abasajja abo baleme kutta. Naye njagala omanye full figure njagala omanye abantu mudiringa nabo wa celebrating ne Katumba Wamala ne mu celebrating kakati nyakugaba full figure balumbidde General vakulya General Commander 1 wa Uganda eba mulumbidde kati who are you Bebe Cool, who are you full figure, who are you? Katumba Wamala agenda mu parliament nakuba abantu emigo yakuba Kyagulanyi wane ngumbi nakuba zake Katumba Wamala okirabye nti bana Uganda nga bakulumbye tosigala olabye mundu bwete yamba olabye babadde ne security nga tayina kyayinza kukola wesawezo bakute bu 9mm ne ka AK ka R5 smara M16 tebiyamba tebikola God has tested you. He wanted to show you his power. That look, man, I'm here. What are you talking about? Oyo Katonda. Akulaze nagamba soko leka togenda kwetaaga. Njagalo soko jukire mama ziga gabantu gade bakabo ndabye. Nakugamba kati njagalo tuluku kama ziga. Nganze nkulagira notandika. Muntu ale mudwali oyita omuntu wa buli jogo bakuwe emigo Katumba Wamala senga tebakubye sasi. Obadde sa kuyimira n'obuuza ku bavubuka abo. Obadde tosobola. Obadde bayitako buyisinga ogenda naye abavubuka bakwagala bakulaze nti oli mu na Uganda fena tuli kimu ne bagamba Jeno tula wano Jeno jangu tebaja na kujjako sente tebagala na sente zo bakutwala because they have humanity bakutute mudwali nga mukama otayina na nyonyinza kupikinga wawo as a minister as a Jeno nga tewali nyonyinza kujja we ya maje no emergency helicopters in Uganda za maje Oli kumuna Uganda. The future of your daughter has been secured. Wamwe baleka wandika roki olusimbi. The future of your daughter has been secured. By Yoweri Kaguta Museveni haburwa. Kanyarumba na kanyaruchenjere karufuno mwengenchi ensuwa. The future of your daughter that you campaigned for, that you fought for, has been secured by Yoweri Haburwa Museveni. Era kati omwana wa ina future, taina stress, taina chichi, tewali amubanja lenti, tewali akola chi, Yegase kuba kauma abalaja na abali abalaja ni abana baabwe, bazadde baabwe, mikwano gyabwe, bafuranka balaja ni abazadde baabwe bali eyo. Mwala wa abega seko with a bright future. With a bright future, Museveni jam secured ingide. Now Museveni is going to compensate you. Kubanga omwana wa fude stroke bullet. Awe nanga agenda gamba Katumba Wamala yaganyo gondera mateeka ga polisi. Era tukinonyerezaako nga Katumba Wamala bamuyimirizaako dda. Katumba Wamala bamuyimirizaako kilometers nga 1.5 ne bamuwa orders ave mu luguudo adde wabbali w'oluguudo waliwo omukulu abadde amusingako omukulu abadde w'amaje ng'ajja nga agenda ko on appointment with the president kati badde bamugamba ave mu kkubo Katumba Wamala n'awalaze empaka naye baagadde okkuba emmotoka ye omupiira stroke bullet just eyimirire nga omusajja omujasi abadde alina okugondera amateeka naye mu butanwa kale stroke bullet ebera rubber bullet ebera live ammunition ebera rubber bullet esimatuse ne kuba endabirwamu abadde driver ne yitamu ne kuba n'omusaabaze abadde emabega kati ekyo naffe tukinonyerezaako magic wa stroke bullet okuba nti ayise no bwati nakuba
nakuba eno wa driver nakuba ne passenger ebadde kyewunyisa naye nga tugenda kinoonyerezaako nenga okunoonyereza kwaffe kutulaga kamera ezibaddewo zigamba nti omu ku bavuga boda yalabika yakutte stop bullet eyo n'agyongerayo n'agikanyugira emmotoka eyo bagikubye n'agikwata naye mu kugyongerayo ndoza n'agyongerayo bubi era wa boda oyo ategerekeddwa amannya ge gategerekesebwa nga Godfrey Mugumya nga mwana nzaalwa ye Ssemuto era kati polisi zaffe zigenze Ssemuto okwongera okunoonyereza naye era tukizudde nti omu ku abawagizi ba Bobi Wine Honorable Bobi Wine abawagizi be bagamba abadde avuga boda namba UJZ 101 era kigambibwa nti namba plate ebadde esembayo ene namba esembayo ebadde teriiko naye nga boda ebadde ya red ng'agiteekako ebifaananyi bya mukulu Kyagulanyi era tugenda kusaba abantu bonna abanaasobola otuwa information bongere okutuwa amawulire naye nga omukulu Katumba Wamala atwalibwa mu ddwaliro abakugu gye bali ne president amusisinkanye era ne bamusabira abeere bulungi omwana tannafa wabula stop bullet emukubye n'atwalibwa mu mochale bamwekebejje bamwongere omuwa obujjanjabi bagendo bagamba nti Katumba yeekanze Katumba alina be yeekanze n'alooza bamugoba n'alagira Sekite we n'afulumya essasi Kasekite mu kufulumya essasi nga gye badde beenyize mu mmotoka bajjudde abatalina space mundu agitunuze eno bw'ati n'akuba eno kati ono driver naye olw'okwekanga bw'aggyeyo pistol ne yeekuba essasi kati essasi erikubye driver lirikutte Katumba engeri gy'abadde atudde eno aga katunali muggulu oye nanga omutugu mulinga gwa mbizzi kine emimwa gikirebera gikiringa gya sekokko kirevu kya sekokko talina makulu naye mukulu Katumba Wamala wamanjagala kidda mu live yange eno sagala onkotinge bubi ndi musajja muzadde nina abaana abakulu mukama yanyamba nenzala nga ndi muto nenzala abaana abansinga n'obukulu naye bambi okuviirwako omwana kyannaku ntunulidde omwalo yo nenkabana amaziga nze nkaabya sijja balimba banna Uganda amaziga mbadde mu buliri omwo amaziga ne gantonya nengire nga ibambi ne Katumba Wamala nkaabi ng'akaaba bambi gampita nga taata wange akaaba musajja nzaala taata akaabye ne ngamba yi wallahi bambi nkaabye zegumala nakamalo kala amaziga nkaabidde ddala nnyo ne gampitamu gesaakaba ne ku Franka ennaku enkutte ne ngamba yi bannange omwana ali mu mmotoka yeebasa agudde eri abadde alina ka fresh pussy konna kanyirira ali awo yeemwa yeerongoosa mwana abuwala talina kyamanya alya agudde wansi ne ngamba mukama nga kitalo bambi talina kyamanya batata abadde amutwala musuulako mu ofiisi oba abadde amutwala wabadde balina we balaga ateri amanyi naye mukama mukama amuwe mulete emirembe awo mule mirembe ne bannayuganda abadde battibwa tebawummula mirembe tebeebase Franka jali omukono guli waggulu asamba kati asambira waggulu nga jansi Kawuma jali ya sini azimbya ati agongo badde kati atudde alina watudde yesigamye ati agamba mwe mutuzanyisa tebatudde tata wa Piper yagenze omukono guli guti n'agamba alaali tujja kudda tata wa Piper yagenze agamba tujja kudda ne buli baddi
kumachagano ng'ofiro omwana Katumba Wamala basajja abo walidirinze nabo afadhali bakutteko busi nawe ne walidi matufu walidi mubirabye kati mwe mu NBS mwe mu NTV mwe bukwata bu kamera mukwata kamera nga batta abantu ngamule mukusoma amawulire ekyo kikasumbe kya satu kimanya kumabirevu kyasamira kino mutwe gukiringa bomu tekimanya kyasama gwe kikasumba gogo yasamirira ngo mukazi azaala wansi o by friend they're gonna put you down. They're using you like a toilet paper. Baja kusimuza amatako bakusuleri. Oyasamirira oli mukusecuringa future ya Museveni. My friend, they won't secure yours. They will deal with you. Kati gwe radio presenter alyawa atudda badayogere byekisirungo lemedo kusoma mawulira amatufu. Gwe journalist abadde akola Museveni. Katumba Wamala is a #1 commander in the country. Not a former but a commander. A command is entalo ze mutamanyi. Bamusazeeko. Mwali bade mugamba ta Kawesi yali aje ataina makulu Kawesi Kawesi ataina nnyo kirumira just bayino mukuba oli commander olaba baluma kazini bamulumba musajja what naberanga ne kazini walika kilabu natete kugundu kumoja nga bankwata mukono bato kumpita okuntu masigala nga nkwata bati mpulanga machine enkutte nampita jangu wano kwe kuja hapa ne tugende eri munda nambali ya sena ngende olete packet musanvu za sport Zarex na ninga bakukwata boto muli ampologoma kazini ngabera onagira ati obulevu nagira ati nakubuza kati Joma akoze sene mekono mugamba ha Joma akoze emitwalo bakina na kumulyango abantu bayingide kakati waliwo speaker enfu oba wazafudde nga afande mulimu base 3 zasiridde mulimu ne top nga 2 zafudde middle range zafudde ne tweet emu yafa mix emu amapesa nga aliwa atakuta obulevu bamukuba kayondo ku mutwe ne bamutwala baba tudde banyampira mu State House Banyarwanda bali bagezaako kusanyawo buli Muganda ayinza okuvamu eddobozi linzo bajja mu buyinza bamusanyawo kati Katumba Wamala badde bagala kwebasa bagamba omusajja ono tulino mwebasa era balina kye bakutegeddeko byemba gamba kati Katumba Wamala balina kye bamutegeddeko bakimutegerako ku Besigye ne baloza nti bwe tumwambula tusoke tumulekewo tumufunemu information bagenza okulaba akaseera ke kano kati alina kuvaawo. Nzimage bana Uganda temugezane mwesunga Katumba Wamala okufa. Katumba Wamala muntu ngaffe. Katumba Wamala beerawo mukama akuwa obulamu abalabe bo abamalemu amaanyi bonna nsaba Katonda abamalemu amaanyi obere ngo oli mulamu nere sasi bakuli kutokomero wone kubanga omusayo gukufulumyemo oyinza okufa naye nsaba Katonda akuwonya kusuuse mangu mwangu nnyo enchokerenga bakusibyeko mukono afadhali ngoyogera naye tokola statement iyo naziko mwana wosirike ojja kubo basobola ziko mwana wosirike batunulire naye fulumensi singa mukama kwatirako musawo natakutta kubanga empisoje bagenda okukuba nkugambye gena kujja kenviri ku mutwe osiuke obere boti nga akamenke ogwewo ne Katumba nzo Wamala video eno njikoze nkusabira buwangazi saagala ovembula mu bwansi omwana mukama yamukwate yamututte geno muziki omalo muzika tula wansi umula fune kubo woyito oli komando fuluma toddamu Uganda soko bavire naye kwata mutimo soko gatte mirambo 50 agafa mu December katigata koba edi mutwe banubye ndi abali makomera abavunde bigere ojukire mu Yasini Kauma family ya tunule etyanga bamukubye sasi basajja mwe muli babinyo mutta abantu mupama ku toilet eziflashinga memuli ya McDonald
mwe mwambala uniform komba tibazigolola na pasi za masanyalaze zina na buno baita samwe bwani buno bugundi buchebona buno baita bwani buno obugolola engoye bwa baita bwani mbwera bide buno buswe bwani buno bukompressor bwani buti muswa mu bitanda bya amazi mwine nyumba za bei mukuba omuntu apama kunkoma omuntu ali chapati omuntu ataina wadde motoka mutto mugagga mutto mwavu mutta pasta mutta levulandi mutta teacher ne mutta banka ne mutto musubuzi venda ne mutta busi silent genocide in Uganda Lumbuye yabagamba Kajubi Fred eto chisoti cyabagamba kitula kiticho nane kibulya mu kisenge kiti ne kituna musimu kiti kivimbye kiti kibuze kino ne kivimbira muri ne kibagamba kakati kino kigula luji ne musinika ebinya ne museka ne mugamba kirese propaganda kino kigula luji ne kireto obugero bwo Uganda ne musinika ebinya ne moza kisaga olokubanga kyogera mpola mpola ngugambye Lumbuye buli akola video kuba akabonero gandi mukama tayogera ku mama wange buli Lumbuye wakola video ngoli maje ga Museveni oli mu government saba katonda nti Lumbuye tanjogerako naye Lumbuye wali kwogerako bwati omanya kawedemu mwenda mutebi ya kitegeera jali mwenda mutebi yagamba kweli nabagamba nti kabaka bwalinda bako mwenda mutebi walibo mulamu nga jali nze kwagenda soka kukota mwange jangu wano nkubulire bana Uganda basiru teri ki watabagamba kitali kitufu byona bitufu tubagamba omunyarwanda atuwamba tubagamba mayiga munyambi nti ate mwamuve kati nabagamba ati buli muntu yenna abagira Museveni ayagala Obuganda buli muntu yenna wagira Museveni afira ku Buganda bonna bali mu government kibama nti crocodile agenda na chike menga atula wali na abera ati nabongo ta crocodile bamutuma ati kati gogenda ne batekayo crocodile negere microphone bamulaganda ge yino ayenda go indako kati jimpe halo tacha ina makulu natunula ka edit mwine nazemo nenketegeza mu video ya BBC nengamba okay the police has a right to shoot you if you come to a certain edit mwine oyogera chi baba tandi second one by one mujja kugenda nabagamba Kyagulanyi gomba na aguleta guine emisuwa minene bwegiti giri kuli guino omuto gulinga akatiko katugo gulinga musumali muwanvu munene bakuwa omukono no bakobote kumalayo na aguleta nagera nga gusoga buli muna Uganda ne gumuyingira baku ngamba omwoyo guyingira guti oba gukube eno gukuba kasabu kuyingira mwena Kyagulanyi agenda bamalawo na mwoyo gwe gomba munene guti guine emisuwa guine emisuwa guti jiri mulayini jiti gwa kusaza kuyinga guti kubange omuyini gwenkumbi kasabu kutulamu kati kwa 7 sasiga mbuyinza gwayingira zake ne gumutula mbeba ne guyingira mu Nubia lili kumazemo emyako 2 mwemeka ne gugenda mwedi mutwe ne gugende walumbuye atu atatera yeye kuta bwekuza yekuta natwa kukisenge nalo kabagamba kino kigula luji olaba gwatula mutata pipe omukadde ne gutamuyuza wadde ntigwamuyuza wano gwamutula mwe musajja muzeine kumutulamu agenda kufali kubuli nenga alaja nagamba nti wano bana bange wano
bana bange wano gwe gomba gwe butambala guba munene omwoyo gukutula muwe nate gwina pati guyingira matu ne gukuyingira mu maso ne gukuyingira emimwa buli kimwe bero olaja na Kyagulanyi olaja na bagamba babi tayinza kuno bane bobofa aga katonda ali mugulu era wagena yinza okoma mu parking kade nakomawo Kyagulanyi jango nkime nawe ndi wano a taxi ziweddeyo jango nkime tana jalaga babi ogomwoyo gwe gomba guveeko mujja kugenda kamba agalizo kusiba obulungi mukulu Katumba Amala nkwagalizo osuke bulungi tata wange njagala okulabako ng'oli mulamu kitano nyekyo omwana waffe mukama amuwumuze mirembe amusonyiwe ebyamusobako fenali ekkubo ge mazima n'obulamu bampita MC Norman ku YouTube channel yange gendo subscribing obo oyagala ate bampita MC Norman ganja ku Instagram bampita MC Norman ganja ku Twitter kwendi ku Twitter ne ku TikTok mberako nensanyusa abantu zene musajja musanyusa sikaddiwa naye mbagamba mweberere mu Museveni agenda fe tuli mu kintu twamutulamu twajana guno gwe gomba nabagamba nebo okukwata boto ogunyola gulinga labba tegumenyeka okukwata n'ogunyola nomala n'ogwetuuza mwa kasa awo ngofuse Mwagulanyi kasa kukuyingira awo ngofuse Mwagulanyi kasa kukuyingira hele ninawe ogulira ogutula koti nobanga atudde ku kyalani gubanga gumasajinga obera wali Kyagulanyi Bobi Wine oye Bobi Wine yawangula free our president no kankana katolo babi agumazeeko emyaka ameka olo babi agumabbe mu musasire mukazi wattu yazigwamu nga tazitegedde nagutula mu gomba gutambala je guva katolo Museveni aliko aguyuya ati agunyola aguze nagugira ati tegwina je gudda bagenda mu parliament ne kuba chakupechabula okakana gujeza ke gufunyeza janguza kati zake yagwedda luya vaako gumulimu gumutambulya muguti gumutwala ku speed ya yiri gumulinga Mike Schumacher guzaka gumuzunza kati embwaji itambwa saba idiot embiza jitambizi ogumanyo gwe gomba ngabage mukazi wa teba kulimba tuli kumulamwa guno gwe gomba gwajja gumaze kutali musajja ava butambala nasigala nga mwavu era buli yakola ebyafaayo yenna abayimbi abamanyi bava gomba era n'abaana bazaala mu Kampala nabo balina ssente ab'eggomba mu butambala bonna bali bulungi nabagamba nze enfo mukono guli bwe guti mujja gugolola nga maze kufa muguyiweko amazzi ago kyamugire muti ogwange guli guti Museveni agenda nafu tambuleko ngossa ku mukko gweyagaza nga wewunya nako nga akafufu teri mu Uganda negwera bakatumba Amala eba mukubidde walinga ekigudo kiringa olugudo olutwale ente mu kiralo ndebe amayumba agamategulanga lengera balinga baswanga bazinga basula mu Katanga poor infrastructure Katumba Amala Mukama akukume Katumba Amala gwatula ne mukatolwama bwe kiseera ali kubbo bye gwamutula mukatolwama gumutuji katolwama ye gwamutula mugumuli nyuma tumala bulwayo gara taterera ali ati taterera antazala tafuna gwako katoyogena mubera mbubezi gumbera munga jinja gwamutula mbutuzi bagambe guine emisuwa guti boguza nyisoti kulingala babandi ogunyolote kumenyeka kasa gukuyingira ngotandika free Bobi Wine free Nubianili people power our power people power newa batolide mmero bero ogana people power our power people power our power batula munuwa mutwe kasula tunabera kusimu nuwa mutu gwa mutulamu
musajja muwanvu mugumivu ati ne gwamuyingira mute gwina size moyo gwe gomba gwatula musheki muzata n'abakazi n'aberabira nomuna muchawa nagama nze ndeka ndi mu struggle natandika mujja genda mutumanyira kasaku kuyingira bwe guti kukwata bukwasi Kyagulanyi mu ngalo bamulinano batunule kifananyi kye osobola kufuna olubuto ngotunde Kyagulanyi kifananyi you can become pregnant Bobby ne bakulaga bala kifananyi kya Bobby ngoli mukazi weba ne bakikulaga you can become pregnant at the same time. I'm not joking. No gomba yaja bakulaga kifananyi kya Kyagulanyi ne bagamba do you know this man. What did I want? Yes, it's called Bobby Wine. Go to Jango Kilot. Go to the Kabanang I love Bobby Banango, your guy. Oh, even when I look at the picture, Banang, I love him. Banang is my president. Banang and me, Bobby Wine is going to be my president. Banang, I swear to God, he won the elections and we are demanding our victory. We want it. That boy is really a good leader. I'm telling you, it's going to change the life of many in Uganda. I'm being for real. Because Museveni has been 35 years is oppressing us. But he doesn't, and is killing everyone. When Kyagulanyi is president, at least we are hoping for better and a good environment and a good country. We are hoping for that. Okula kwa bulaza kifale kya Kyagulanyi ofuna olubuto nkiddamu. Nze Bobby yalaja na wano ngaze wane sudi. Na wali yagala kwekubisa ekifaananyi nange nga tuli ne Bobby. Bobby namugamba neno mani. Yagira ati neno mani. Neno mani. Naye Bobby mukunku atabwato kwekubya ekifaananyi. Nalinga asiri wade nalinga ekisiro ekiri awo kitalaba nalinga kankana ngampulya nga banjuze nyuma nga watujja n'okutujja wati Bobby yankwata ati nga kugambye omuvuka yajja ngayagala kwekubya ekifaananyi nga tuli basatu Bobby namugamba neno mani lindako nansiko nankwata bwati Neto kubye kifananyi nagira to mukono ne ntuje nyuma nganja ontuje nyuma ndindi nali ntuje nyuma ngeje ngazena kankana nakazibe buno tafunye olubuto nganjogera ku Bobby eno bajita edutainment Nete mbizanyiramu mbadde nsaba omukulu Katumba Wamala nkiddamu mukama akosuuse taata bino bya bufuzi nawe oyinza okubanga gyoli olina byobadde otambuza nga tetumanyi naye mbadde nkusaba Katumba Wamala mukama akosuuse bambi njaga okulaba amawulire nkya ku TV nga bagamba Katumba Wamala awonye kuba bano abasajja bagenda kukuwa obutwa target ke bagimisinze bagenda kukubira obutwa mu mpiso tebayinza kukkiriza okubeera mu public domain kati bagenda kukuteekako n'amajje gagwetooloole kati Era Museveni yabadde asetinze olukwe bakutte ng'akosa David Muhozi ne Kanyerugaba bakutte naye weewaawo batta abantu bajjuke nabo bagenda kufa Museveni tunamuwali ng'olaba Muhozi akalambo keebasa aka Muhozi ng'olaba Natasha ali awo mu ddiro yeebase kalambo takyayogera gwe Natasha tuna Museveni ng'omulaba mutaddemu ebipamba mu nnyindo takyassa Kamberekereze genda ku YouTube channel yange bambi subscribing MC Norman benawa namawulire genfunye wonja kudda naera ne lumbuye manyika tali mukuwagala alimu era kanje mukubena kati awagala aleta agenda babulira aniya muse aniya settings buli kimu tukimanyi fe tuba abifunye dda Ronnie Katz, big up on yourself brother man. I love you too Ronnie, big up and I respect you brother man. I know, thank you very much, I appreciate buli abadde wano yenna mukama akukuume mubere bulungi mbagala nnyo ate mba respecting respecting ye munyarwanda ali mu gwanga eyajja mu 95 abazze mu 12 abali mu kweyagalya mu nsi be banyarwanda omutwalo gumu bitwali nabo mu 8
ne kufika konga kasanvu abaliwo kati abawamba ensi ne baleta bujjajja wabo usenga abanyarwanda bajjanga baseya genocide bagira ku mazzi bajja bonna mayina amannyo gabalinga ag'empunu gagali kati balya lumonde waffe ne balya amatoke ibino ne bibikka amannyo gaddawo bali mu nsi beyagala nze ne boncha wange oli munyarwanda n'oba okola ku radio n'ogana okuba oli gomanya Uganda empya bw'ekyuka ku radio ngenda kujja toddamu kukola ku radio ojja tulaga obuzaale bwo tulage waka pamiti yo n'oba oli ku TV ng'oli munya tojja kuddamu gikolako nga Uganda empya zze ojja tulaga ebitambulisho byo otulage waka pamiti tulina okutereeza ensi n'oba oli medical doctor ng'oli munyarwanda tonjagala kugambye gavumenti bw'ekyuka tujja bakima mutulage waka pamiti banga le maze mu Uganda ID eruwa mama nzeri watu njagala lekayo neko manya njogera mazima era wali njagade nyo makasajja kano kwogera mazima kuba oli muvubuka mutoto ina kyomanyi wale kasajja kano kwogera mazima yes mumu ine ensuso ennungi mumutunde nyaliro mujitunda mitwala 3 amuganda atunda 12 na chito story chile mwana byaganye danze gankubye nonya ba customer babuza tegombuza story cyo ina mumeka alikana nawe atenze nkuwa sente nawe omuntu asinikira muri ebinyo ngaba yabwerere goji naza mpa 2-5 nze sikola mpa ne kenga simayo ina makengao 2-5 zinkolera zaze mpisa mulunako meka 10 ogula ya nyoko 2-5 ngempa 2-5 nze nkonyaliro ate nemwedde sebo nange ngula sabuni okunala Umunyarwanda omusanga atudali katebe ye yagala go mubuza hello sister Haro how are you no mugamba what is the move now are you in business of course you know so you think that there is a Umunyarwanda who can come and sit here for nothing I'm not sitting for nothing I'm here for business because even the man I use to buy the beer I'm drinking is also I need to bring it back. Ndikwenda amafaranga mtwara shatonzi neko. Yange fuka miji ate nkutwara mu room nungi oyingira mu Sheraton namba 17 nkuzine nawe urente nkuzinye mitwara shato. Iyi katonsalira ko nawe. Ugamba what I told Taran to say you think I'm just you think I'm selling banana that I can it is my body if you don't want leave it. Omuganda aliwa lyabona abona wa 10-15 oba musoge ye yameka banange omusoge ye yameka musoga ali abona abona bera mu bitwere na luwererawo mbiko na kibizi wali wagule na kibizi Umusoga wali awe na kibizi oyo wa 5 7 10 we watyo babona nabaje Mariam kubulya mazima obo musoga wa meka wallahi omusoga bali nga mu 10 5 10 awe batawe jinja awe na kibizimbiko ku main street awe jinja ekiro ku Kasayo waliko ekakinduka Kasayo wali ku flamboyant wali flamboyant ate abalala no basanga eyidudi awo ku bitrade eyidudi no basanga ebujiri we bali banji nyawe ebujiri ba 10 awe ebujiri banji bali awo kati baba lugwala bote babitegeera kati abakonjo bo babugege abakongo banaberi ekitugumu eri ekitugumu eggulu babugege mu obugege mukaga no mutwala mu kalumu no bamwao Umunyarwanda tabikola ebyo wallahi mbagala nnyo mbere bulungi bana mugenda ku TikTok yange mufollowing genda ku Instagram yange Msinomani Ganja genda ku YouTube tusinkane emiziki jejiri genda nenga mweberere mu tuli mu kintu webale nyo Bobby Wine gama mu luzungu thank you Bobby Wine typing ekigamba thank you Bobby Wine thank you Bobby Wine
Buli gamba thank you Bobi Wine obero muzama amani. Kakumba Yusuf big up on yourself mbagala nnyo. Abasoga onne chapati ngozina. Ne nze babudde mazima. Omuganda ye wa walaji ogula kawalaji ngoteka ku meza ngoleta ne bihenike n'ibintu bihandazi gold dry ngoteka nga munywa nga kitandika gara kiteje jangu ano gusajja kuina sente jangu gogo na wana jangu kuina sente jangu ano tunywe nawe mama abada bakuzina tanakola zikumala jangu ano kuina gogo na wana kukuzo omenge jangu nawe hero yekozaji wekozanga gwatanazina jangu kuino jangu tukukule yangu wa bwina mwe mitwalo nga abiri jangu guguno kuina mitwalo abiri gwakagula walaji gwa 10 ndaka kugula walaji nga wa mutwalo tugulage kollo jangu nawe tula wano ekoza bichi. Hello Jimmy, this is my other friend, we work together. She's called Irene Christine. We abera wali chebando nga wensula kale twapangise nyumba ya bisenge munana mbera naye kale naye agala kufuna kya kunya mwegombe naye. Hey, now you get a talk for yourself. Why don't you want to talk? Cheko za ekibadde ki? Sebo je baleko. Kale mama je baleko. Kati gobera wa? Chingo ina akaja kanji. Anti ni musajja mukozi nkola. Nekolerera mwana no nyakaja. Fe tuwe ku sente tuwewereyo mutwalo nawe. Tuwewereyo mutwalo. Ani gwe gamba tuwe mutwalo atuwe mitwalo 5 nawe. Omuntu omugaga omusabe ezo nawe. Atuwe 5 fe natuwe mutwalo 10 tugabane. Mebaze nnyo Kyagulanyi anunudde ensi. Thank you Bobi Wine chobotekawo chokato commenting kirala. Thank you Bobby, thank you Bobby, thank you Bobby, thank you Bobby, thank you Bobby. Buluwoda Bobby, thank you Bobby, thank you Bobby, thank you. Buluwoda no kwa thank you Bobi Wine, thank you Bobi Wine, thank you Bobi Wine, thank you Bobi Wine. Buluwoda abalabuda abazibuda amaso buli kimwe abalaze kubote mukitegeera.